eriiso teriyinza kugamba nti olwokubanga nze ndaba ng'okuwulya sikola ki sikwetaaga, oba ejjino negamba nti nze nkunyiriza ate emikono negigamba sikola ki sikwetaaga. Tulaba nti mu kitundu ekiri ku mubiri kyetaaga kine waakyo. Mu buweereza tulina okumanya n'okukkiriza nti buli muntu mu buweereza bwali wa mugaso, netumuvaluinga nti omuntu oyo mu buweereza bwali is the greatest asset, vali y'amaanyi nnyo Katonda gy'alese mu mubiri gwaki gwa Kristo. Tugenda kulaba enkyeni ya leero nga tweyongerayo, kubanga twagala message eno nga baweereza etuyingire, etuve mu bwongo, eyingire mu mitima gyaffe, oba mu spiriti mani waffe, okumanya nti buli muntu yeetaaga munne, ate okumanya nti Katonda bwe yali atukola abantu bonna yabagabira ebirabo, naye ate buli muntu oba oyagala oba saagala, ffenna tulina limitations zaffe, buli omu alina wakola ki wakoma. Kakati limitation omanya nti nze bannange kino kyekigera kyange wano bwenkoma, oba mu kumanya oba mu kutegeera oba mu talanta oba mu gift Katonda gyampadde. Kakati okuvaawo oba weetaaga omuntu obulala agenda tokutwala ku level ki endala, kubanga enkola ya Katonda tuva ku ddaala nga tudda ku ki ku ddaala. Mukama waffe basibwe, Mukama waffe basibwe. Tukyagala n'ekigambo ekyo wali omutu mu kugamba building a team ministry. Olwekyo tugenda okulaba n'okweyongerayo maaso, tugenda kulaba nti omuntu omu obeere nga Katonda gwe yakuwa talanta oba oli gifted nnyo, kuba eriyo abantu abali gifted nga omuntu oyo asobola okukuba engoma n'ayimba n'azina ate neyekubira mu ngalo, asobola okubikola byonna. Tebalabangako ye muntu omu yakuba engoma, yayimba, yazina, yakola buli ebintu ebyalikoleddwa abantu nga 10, omuntu omu nga yakola ki yabikola. Naye ate si enkola ya Katonda nti omuntu omu nga newankubadde alimu ebirabo oba alina zitalanta Katonda zamuwadde, nti ye abeere nga yakola ebintu byonna omuntu omu. Ne bajjajjaffe batugamba azina obulungitaka mu ddiini, Mukama waffe basibwe. Era nga tetulina kubeera mulungi omu, Mukama yebasibwe. Tuli ffenna munosizagano zennyina zono tukyagera mu maaso, tujja kwogera ku support ministry. Kansumwe akagambo kano kasentesi kano kayinza okuyamba. The team concept of our supporting ministry principle has been proven throughout scripture and history, scripture history, to be successful in a local church. Shagera maaso otulaba nti team ministry, building a team ministry. Wetwogera ku team ministry kitegeeza tugende makulu byawandiikibwa wakanina bunosi bw'enjagala tugabanira awamu. Oluyimba ssula 4. Ekitabo ky'oluyimba, essula 4. Songs
essuula 4 genda kusoma essuula 4 olunyiriri ono lusobola okuba 9 kuba okuba 12. Wayinza okusomera otandike kulwakumaka oluyi nambye okubuuliza essuula 4 nembagamba nambozaosobi emubuuliza essuula 4 enda babiri basinga omu kubanga baba n'embeera ennungi olw'okuteganaka kubanga bwe bagwa kumwalimusa ezimusanze oyo yali kabwakwa so nga talina munne ate babiri bwe bagalamira awamu omwalimusa mukama waffe basibe ababiri basinga ki kino ekyawandiikibwa kikozesebwa mumanyi nti ebintu bya Katonda byonna ennono zonna ezakatonda zetololerawa ku marriage. Ennono zonna ezisinga obungi ezakatonda oba oyagala okutegeera Katonda otegeera ennono z'omufumbo oye Katonda yebiri kikumi ku kinnaakyo. N'agamba nti abantu ababiri basinga ki eri kukubaana awalala Katonda obutagendayo, naye abantu ababiri basinga nnyo omuntu omu. N'agamba nti bwe bakolera awamu, akagamba ako kenjagadde okugjayo, bwe bakolera awamu ako kalemba bwe bakolera ki bwe bakolera awamu ne beegatta ne bakola nga bwe olaba nti abantu abasinga obungi wabanga akyali ssekinnoomu Mukama n'amuyamba n'awasa oba n'afumbirwa ndowooza bulabye okukulakulana. Mukama wamugazi ndowooza tulabye abantu nga bakulakulana nga bava ku ddaala ne badda ku ddaala eddala kasita amala okufumbirwa oba kasita amala okuwasa. Kasita beegattira wamu ogenda okulaba ebitaalimu nga bwebiri okugeza ogenda okulaba nga abaana bazze omu, babiri, basatu nga namba Katonda bwakoze eki gyabawadde. Ogenda okulaba abaali abafunda nga bava mu zigo nga bazimba nga bagula ettaka nga bagula ebintu bingi kubanga beegattidde ki wamu. Bwe twegattira wamu bwe tukolera wamu wabeerawo okugenda maaso. Lwaki? Kubanga babiri basinga ki omu. Katonda alina ebirowoozo byatadde mu mulala ate byatatadde mu ki mu mulala. Kyokka nolaba nga ekigambo kino buli muntu yeetaaga munne. Mukama waffe bazibwe teriyo muntu nti ono ye yamanyi byonna oba yalina amagezi gonna oba yalina ebirowoozo byonna. N'omuntu gw'olowooza nti talinaamu kirowoozo kiyinza kumuvaamu, kiyinza okukwewuunyisa nti asobola okuvaamu ekirowoozo ekiyinza okukyusa obulamu bwo oba ekiyinza okutaasa ensi. Mujjukira mu Bayibuli omuwala owawaka ate nga muddu yawonya Nayamani. Omuwala owawaka ate nga muki muddu yawonya mukama we. N'amugamba nti ewaffe gye nava eriyo nabbi ki eriyo nabbi wa Mukama. Ebyo ebigenge ebikulumidde ebbanga eddene wandigenzeeyoko. Kyali kirowoozo oba yali idea oba yali opiniyoni eyava mu mwana omuwala anyomebwa agayibwa house girl omuddu. Mukama waffe bazima n'awonya mukama we ebiki ebigenge. Mukama waffe bazima n'olwekyo mu buweereza buno bwe nange tetulina muntu gwe tulina kunyooma oba kuyisaamu ki maaso ti oyo buto oyo bukulu oyo mugagga oyo mwavu oyo yasoma oyo teyasoma. Ayinza okuba kale teyasoma, kale ayinza okubeera mwavu, kale ayinza okuba nga ayambala kasapatu. Naye bwe tubanga tutudde awamu bwe tuti nga buli nnyingo ereeta ebyayo, buli muntu aleeta ebyayo, omuntu ayinza okuvaamu ekigambo ekyamagezi ky'otalowoozangako nga kyotafumiitirizangako lukyozaalibwa. Mukama waffe bazima Bayibuli kyegamba nti ababiri basinga ki kubanga omu bwagwa omulala akola ki
ayimusa munne naye kasita obeera ng'olimu nti bwanamumigira n'omala okwakuta kali agenda okukuyimusa. Ne lwekyo bayibuli kyetugamba oba Katonda kyatuyigiriza, teriyo muntu nti ye superstar. Mukama waffe kazibwe waba tubayo n'endowooza egamba nti oyo star, oyo man of God, oyo woman of God. Munange olwoba tukyalina endowooza eya superstar, ennume y'ekigo wenange olituligwa tugenda kukula kuba tukolaki atuyimusa. Naye wabeeramu abantu bakwetolodde Katonda baleese mu bulamu bwo be bagenda okulaba ensobi zaffe. Mukama waffe bazibwe oluusi ensobi gwenange zetubadde tugenda okugwamu abantu Katonda baleese mu bulamu bwaffe oba mukuweereza ne bakugamba nti waliwo ki ekinnya. Mukama waffe bazibwe nze nvudde eka nga manyi buli kintu kyonna kiri bulungi naye nsanze awo saaondaga nti enviiri tozikubye nemba kanzikwekoleki naye mbadde ngenda kujja wano mutunuulire nabwo nalinganga masaani mukiraba naye nvuddeyo nga manyi ti buli kintu kiriki buli kintu kiri bulungi kantu kabadde katono nnyo naye nalowoozeza ti bwedabikoze eki bitegeere kati oyinza okulowooza kukuweereza muli nti buli kintu kyonna kiri bulungi naye nga tekiri ki tekiri bulungi. Naye Katonda abantu baleese mu bulamu bwaffe oba Katonda abantu baleese mu kuweereza be balaba kakyakabulawo, be balaba kakyakeetaaga okutereeza, be balaba ka mistake. Mukama waffe bazibwe kyavudde agamba nti abantu ababiri bwe batambulira wamu bakola omulimu era omulimu ne gugenda ki maaso. Nga tunaalaba okukulaakulana n'okweyongerayo tukkirize tugaane buli muntu yeetaaga ki, buli muntu yeetaaga munne nga buli nnyingo ereeta ebyayo. Tugende mu Amosi, tugende mu Amosi, Amosi essula 3. Alabye wasome Amosi essula 3:3 egamba, can two walk together except they be agreed? Ababiri bayinza okutambulira wamu okujjako nga bakoze eki nga batabaganye oba nga bakkiriziganyiza balina agreement. Era olaba wano nti Katonda alina omuntu gwakolaki gwaleeta mu bulamu bwo, gwaleeta mu kuweereza, gwaleeta mu department yo, alina abantu bakolaki n'agamba nti ababiri tebasobola kutambulira wamu wabula nga bakoze eki nga bakkaanyiza. Buli tubeera nga tutambulira wamu wateeka okubaawo okukkaanya, wateeka okubeerawo agreement, wateeka okubeerawo okurecognizinga bannaffe n'okusabumitinga to each other. Mukama waffe bazibwe tulina enkonko gye tukozesa nti tebandabawo, bannaffe tulina okukolaki okubalabawo, ate era tulina okubeera abantu abasabumitinga eri bannaffe. Ekyo bwe tukikola tugenda kukolera wamu, recognizing and submitting to each other, working towards the common goal. Mukama waffe bazibwe tuteeka okubaako nga ffenna tulina ekiruubirirwa kyaffe kyetukolerera kyetwagala okutuukako, naye kukituukako tuteeka okuba nga tukoze eki tukkaanyiza. Bwe tutakkaanya wali tugenda kolaki kutuukawo. Mu Bayibuli teriyo bantu basinga kukwata mu bulamu bwange ng'abali basinga omunaala gw'e Baberi, nga newankubadde ebirowoozo byali bibi, naye olw'okuba bakkaanya ne bagamba twezimbire omunaala, twezimbire ekibuga, tulimu okusaasaana ensi yonna. Ne bakkaanya ne bagamba tuzimbe omunaala tutuge Katonda, ne batandika okuzimba. Mukama waffe bazibwe ono n'aleeta ono n'aleeta ono n'aleeta ono n'aleeta. Bayibuli yegamba Katonda agenda okutuula bw'ati nga banaatera okolaki, banaatera okutuukako. Ekyo tekikwewunyisa nnyo. Tetumanyi omunaala gw'e Baberi ngeri bagukola, naye Bayibuli yegamba Katonda agenda okutuula bw'ati, bagenda okutuula mu miti naye tukoze tutya, baba bagulako okukoza okolaki okututuukako.
n'agamba tukoze tutya maje tubatukola tubatabule babatabula onayogera bino nga botandisa okwogera ebitakwatagana onayogera Luganda onayogera Lukyoli ono Ludica ono Lulyani ono Lusonga luki okuvaawo omulimu ne gukolaki awo wegwakoba kyenva kulaba nti enkola y'omulabe Setaani yonna agikozesa ate era ekola ku nsi yonna divide and rule. Bana b'ebyobufuzi bagikozesa bwe temaatema mukoleki ofuge kati eyo prinsipo ey'okutemaatema oba eya divide and rule Katonda yagitandiikiriza n'abantu ekirugikwata obubi era ekyaka olunaku mulwago oba toyagala kintu kyonna kigende maaso toyagala kuweereza kugende maaso leetawo discord leetawo akavuyo ojja kulaba nga ekintu ekibale kigenda maaso nekigenda muki maaso naye awabeera okukolera awamu awabeera okwegatta awabeera unity awabeera abantu nga baleeta ebirowoozo awamu oba oyagala oba toyagala ekintu kijja kukula kijja kgenda maaso Mukama waffe basubi era kijja kubeera kya mirembe ki na mirembe kijja kuwangaala kubanga waliwo abantu abaleese ki ebirowoozo oba abakolera awamu Mukama waffe basubi ababiri tebasobola kutambulira wamu kujja nga bakoze eki nga batabaganye kujja kuba bakanyiza wate kukubeerawo okukwatagana mu kuweereza oba twagala oba tetwagala ng'engongo yaliro kwegamba akasajja n'akazi bwebanga kali ku mutima olina okukajjako oba oyagala oba tokolaki bw'otokola bwotyo obuweereza Katonda mwakutadde department mwakutadde tezijja genda muki mu maaso. Matayo 11:29 Matayo 11 tuli fena twangwe kubanga Matayo 11 Yesu n'agamba bw'ati, take my yoke upon you, learn of me, for I am meek and lowly in heart. Ye shall find rest unto your soul. For my yoke is easy and my burden is light. N'agamba nti mwetike ekikoligo kyammwe muyigire ku nze kubanga ali muteefu era omukakkamu mu mutima era bulira mikyungula mu mmeme zammwe kubanga ekikoligo kyange kyangu nnyo ate era kikola ki kiwewuka. Wano Mukama waffe yaleeta ekikoligo abantu abakulira mu byalo oba abantu abava mu bitundu bya Eastern oba ne mu Northern Uganda abantu bagenda ne bagatta ente bbiri abalala bagatta nte bbiri abalala ndogoyi oba ngamira ne baziteekako omuti ne basibamu omuguwa ne bazigatta wamu ne zitandika okusika enkumbi erima. Mukama waffe bazibwe ente ezo bwe ziba nga zimaze okwegattira wamu ebbiri zikola omulimu ki zikola omulimu gwa ttendo. Abantu bakyazikozesa okutuusa olwaliro mu bitundu ebimu ebya Uganda ne mu bitundu ebirala by'ensi yonna. Naye Yesu n'agamba nti omulimu guba gunaakolebwa okwetiika ekikoligo kya Mukama waffe Yesu Kristo ne twegatta naye tusobola okukola omulimu gwaki ogw'ettendo. N'agamba ekikoligo kizitowa kyangu nnyo kiwewuka. Mukama waffe bazibwe kyangu nnyo nnyo. Gwe nange Yesu eyatugatta n'owooluganda gundi n'owooluganda gundi n'owooluganda gundi n'owooluganda gundi nga twegattidde awamu n'Omwoyo Omutukuvu wa Katonda tusobola okukola omulimu gwe nange gutayinza kukkiriza tetuyinza okukola ki okukola. Mukama waffe bazibwe Katonda tayagala gwe nange tuyimirire bwa namulikira oba tuyimirire bwa ntongo gundi simwetaaga nze neemalirira nsobola okukola kubanga abantu ffenna basinga obungi tulina endowooza egamba nti
nsobola okukola ebintu byonna. Ne bati bankwatizzaako, ne bati bannyambyeko, nze nsobola. Gwe nange tugenda kulaba mu maaso eyo nti bw'oba n'endowooza efaanana bw'etyo mu maaso eyo tekujja kugenda mu maaso ate gwe nange twolekedde obuzibu obunene. Ngero 11:14. Ngero 11:14. Ngero 11:14. Agamba bw'ati, where no counsel is, the people fall, but in the multitudes of counselors there is safety. Alineyo Uganda tusomere. Okulungamya okw'amagezi nga kubuze abantu bagwa, naye bwe bateesa ebigambo abangi omuli ebyo. Mudde ebigambo ebyo. Omuntu yenna mu kuweereza nga tayagala boogere mu bulamu bwe, tayagala kuwagulwa, tayagala kutereezebwa, nga bwe baŋŋambako omumwa ne gunzira muki mu nnyindo, ekaneweke ekyokulabirako, ne boogerako mu bulamu bwange oba ne baŋŋambako oba ne bampabula, omumwa ne gunzira muki mu nnyindo, oba nenzimba oba nenyiga oba nentondowala oba nenesitala, kubanga waliwo ayogedde kuki mu bulamu bwange, kubanga waliwo alina kyana ampabudde oba waliwo ampadde amagezi. Bayibuli egambye nti omuntu yenna akyawa okuwagulwa okuweebwa amagezi, oba ayagala oba tayagala, ata nani agenda mu gwendume yaki yekimu. Naye n'agamba nti mu bawi b'amagezi abangi mwe muli ki? Mwe muli emirembe. Kazibeerezi gavumenti z'owulira nti dictator, kiba kitegeeza nti omuntu takola ki? Taweebwa magezi era takola ki? Tawagulwa. Era omuntu akozesa omuntu ogugwe yekka bw'atyo ogwannamuligira amaliriza eggwanga likuba ennobe yaki yekigo. Mwalaba Uganda bye yatuukako olw'omusajja omu eyalina okusalawo omugwe, taweebwa magezi, tawagulwa, teri ayogera mu bulamu bwe. Uganda yagwa mu kinnya n'okutuusa olwaleero tetulwalaga tekola ki? Okuvaamu tetanaba kuvaamu. Naye ng'ebizibu byonna tubabituwagulwa musajja kijambi. Mukama bino ebizibu byonna byolaba bize byekuuma, naye nga waliwo yabikola ki? Waliwo yabitandikiriza. Akati batugamba oba bituufu oba si bituufu nti n'omwana eyazaaliddwa jjo naye agenda kusasula maki? Amabanja. N'omwana olizaala naye nga waliwo yatandikiriza ebizibu ebyo tebyandibaddewo singa omukulembeze yaliwo omugudde ogwo yakkiriza okuweebwaki? Amagezi. Amaka gamenyese, famire zimenyese, ebitongole bimenyese, kubanga abantu twagala kuweebwaki? Magezi. Bajjajjaffe batugamba nti gundi mugezi nga muki? Mubuulirire. Bwe nange nga twagala emirembe, safety, obuweereza bwe Katonda mwatutadde bugende mu maaso, tukkirize okuwagulwa, tukkirize abantu boogere mu bulamu bwaffe. Mukama waffe basiba. Era ngero ono Kabaka Sulemaani Katonda yamuwa amagezi. Ngero 15:22. Ngero 15:22. Agamba atya Katonda omusajja gwe yawa amagezi. Awatali magezi okuteesa kufa, naye kunywerera mu lukulu lw'abo abateesa ebigambo. Ulidde, without counsel, purposes are disappointed, but in the multitude of counselors they are established. Mukama waffe basiba. Bwe nange tuyinza okubeera disappointed lwansongerwa kubanga tetwagadde magezi g'abantu abaki abalala, tetwagadde opinioni zaabwe, tetwagadde ideas zaabwe. Naye Sulemaani n'agenda maaso n'agamba nti mubateesa abantu multitudes. Bino byonna birwaki bireeta? Biraga kukolera ki? Wamu, building a team, nga tukolanga nga team.
ono aleeta n'aleeta ogenda okukakana nga muvuddemu ekirowoozo ekyamagezi. Tosobola gwe nange kuzimba kuweereza mulimu nga weesiganye ku mutwe gwokka oba ku birowoozo byo byokka oba ku magezi go gokka. Ekkanisa tesobola kubeerawo negera mu maaso ng'eyimiridde ku muntu omu. Ekkanisa eyimiridde ku kabona yekka, ku magezi ge gokka, ku birowoozo byokka, tekisoboka, tekiyinzika n'omulundi n'ogumu. Naye ffe abaweereza bwe twegattira awamu okukulaakulana kuyinza okubaawo. Buli kintu kyonna kyolaba wano waliwo Katonda gwe yakozesa n'aleeta ekirowoozo. Tayiroze kino kirowoozo kyava mu muntu, tekyava mu kasooka. Buli kantu konna kotujja kwesiŋŋaananga, buli kyolaba wano kiriko idea y'omuntu emabega. Talabika oba ayinza obutalabika, ayinza obutamanyibwa, naye ng'emabega eriyo idea. Omusajja omukazi omuwala omulenzi eyaleeta ki idea eyo, eyaleeta opiniyoni eyo, bwe yaleetebwa neegulibwa neetekebwa mu nkola, kati ffenna tusinza tutendereza ki Katonda. Kati omuntu bw'ajja n'agamba nti natuuse ku kanisa y'egundi bakola bwe bati ne bwe bati, credit eyo tegenda kugenda ku musumba, naye credit eyo egenda ku musajja n'omukazi oyo atamanyiddwa eyaleeta ki ekirowoozo. Bakubanja ebiseera ebisinga obungi amayinja gonna tugeetikkira. Tufaanananga saagala kukwogerako kubanga tayogerwako wano mu Uganda. Bw'ofumba emmere n'okuyita n'omwaniriza kabaka ne bagamba nti akoze ki agabudde. Ekyo baakikola okumuwaaki ekitiibwa, naye nga muno waguza emmere yo n'ogifumba n'omenyeka ye najja kusekende esembayo ne mulya ne munywa ne bagamba nti ogundegunde owangaale, era ne bagamba nti kuno kwonna okulya n'okunywa kwe mulaba agabudde. N'ennyungu ne zivuga, naye ng'amazima amasengejje tanaba kukwatako ku ki. Kyeva okulaba nti obwakabaka bwa wano e Buganda buwangadde emyaka miki, buwangadde emyaka n'emyaka mingi egisukka 1000, ate busigala nga gw'amaanyi. Lwa nsonga ki? Nti abasajja bano abaatusooka wadde tebaalina Katonda, naye Katonda yajja n'abateekako ekigambo kyaki eky'okwegattira wamu, ekya unity, eky'okumanyigana. Lwakubba tebabiteekamu ddevu, naye ebintu byali birungi okuba babiyingizaamu ki abantu okumanyigana, abantu okukolera wamu. Mukama waffe basibu bene ne bamaliza kati wadde katukoledde wamu, naye ate tulinayo kwini waffe ye katukutikira maki amayinja, era netayinza kwegaana nagisiga budde kati kituufu. Mukama waffe basibu kati mukuweereza oyinza okulaba nga ebintu byekola nga bigenda maaso, gwe nolowooza nti senior pastor yakoze oba yakola yekka. Nedda, emabega wa senior pastor oyo eri abasajja n'abakazi abakola day and night, kubanga senior pastor yakkiriza okuwabulwa, okuweebwa amagezi okutwala ebirowoozo by'abalala. Mukama waffe basibu. Department zonna zetulina wano z'abakyala, z'abavubuka, okuweereza bonna okugenda maaso, tulina okukkiriza ebirowoozo by'abalala, okukolera awamu. Tuli ffenna essula ya 24:6, essula ngero abooluganda tugoberera. Agambye, for by wise counsel thou shalt make thy war, and in the multitude of counselors there is safety. Tusomere kusoma tuyambeko. Kubanga olirwana olutalo lwo n'okuteesa okw'amagezi, era mu bateesa ebigambo abangi olidde kyolirwana olutalo n'olukola ki n'oluwangula. Ogenda kulwana olutalo oluwangule, gwe nange tugenda kulwana entalo zonna tuziwangula, oba zifaanana zitya oba zifaanana zitya oba zifaanana zitya. Lwaki? Kubanga waliwo abateesa abangi ab'amagezi. Kaakati abo basajja n'abakazi ab'amagezi ono bajjawa? Bebo Katonda balese mu department yo, oba y'abakebezi, oba y'abakyala,
oba y'abaana oba y'aba married couples oba y'aba greeters oba y'aba ushers oba y'aba intercessors oba ya hospital ministry oba hospitality oba y'aba janitors oba yaki oba media oba music Katonda bonna baleese tabaleetedde bwereere ekyo kirina otuyingira mu bwongo nti Katonda omuntu gwaleese tamuleetedde eki bwereere togezaako kumulengeza togezaako kumuyisa mu maaso Katonda yamuleeta ng'alina ki ekigendererwa Mukama waffe bazima bwe nange bwe tugenda kuwangula ntalo zonna ezituletolodde okujja kukatukolera ki wamu Mukama waffe bazima ndabye Katonda ng'atuyamba olw'ebirowoozo Katonda byateeka mu mitima gy'abantu abalala. Zabuli 1:33 Zabuli nanga nisome ebyawandikwa bino ndoke nsome zirala ne wansi. Zabuli oba otuseewo n'osooka soma. Laba okuli okulungi bwe kusanyusa oluganda okutuula awamu nga batabaganya olinganga amafuta ag'omuwendo omungi agali ku mutwe agakulukutira mu kirevu kya Alooni agaserengetera ku bifukiro by'ambaga b'omusulo gw'e Kerumooni okukira ku nsozi za Sayoni kubanga eyo Mukama gye yalagira omukisa ebulamu obw'emirembe n'emirembe. Owulidde omusajja ono yawandiika bw'ati ku footnotes. David stated that harmony is pleasant and precious. Unfortunately, harmony does not bound in the church as it should be. People disagree and cause division over unimportant issues. Some delight in causing tension by discrediting others. Harmony is important because it makes the church a positive example to the world and helps draw others to the Lord. It helps us cooperate as a body of believers as God made us to, giving us a foretaste of heaven. It renews the ministry because there is less tension to serve our energy. Namaliriza ng'agamba bw'ati, living in harmony does not mean we will agree on everything. There will be many opinions, just as there are many notes in a musical chord, but we must agree on our purpose in life, to work together for God. Our outward expression of unity will reflect our inward unity of purpose. Mukama waffe bazima okukolera awamu. Omuwandiisi yawandiika n'awandika mu footnotes ng'agambye nti Bayibuli egamba bwe kiri ekirungi abooluganda okutuula awamu. Dawudi yakiraba nti kisanyusa nnyo Katonda abantu abeegattidde awamu okukolera awamu kisanyusa Katonda. Naye n'agamba nti ekkanisa tekikubaluuka nti ekkanisa mu nsi yonna ekkanisa mu nsi yonna ziyulise obuweereza buyulise olw'akantu akatono. Omuntu ayinza okukuma mu bantu omuliro n'abakumamu omuliro olw'akantu akatono ennyo kakanage kanisa kozeeki ekyamuse. Nzijukira zigenda kwerabira nga kisala bantu ow'e Rwanda yakagwa ndowooza yali 1996 newabaawo omusajja ajjanga atambula wano mu Uganda nti yazuukidde. Akali buli tuyawuli omuntu yazuukire yava mu bafu mu birambo ebingi afuna ne tukyamuka ne tumuwa kati ogenda n'omuntu akatunde nga tomanyi byagenda kolaki. Kakati mwebyo byeyayogera n'agamba nti mekaaku iyalumisi bivaawa
ate nokufa abalabye ku muntu yakoze eki eyazukire. Nzijukira mu kiseera ekyo madamu Hope yaliwo akati nababamu bamunyumiriza kyomusajja yazinanyumira iyabisi ziva magombe, lipstick ava magombe, zine empiri zino totobaza ziva magombe. Buli kalungi kona kwegamba mukazi bakoze eki abantu basuula lipstick basuulaki kakati bamunyumiriza ye nagamba nti tekisoboka nze jange sijakolayo abo bokka kasiteetinenti lyeyakola okukakana nga batwala 40 bagolokose bafulumye. Madamu ye yagambye tajja kusuula earrings tajja kulakwati ate ng'omusajja eyazuukiridde yakoze eki akantu kali kaki ebintu yawulira wabibikira olumwana mwalokolera ku divine harvest wamusumakayizi ate tebakuteekako pressure wala omwanyina famutanga cyanca yagamba nti olino bino binabino kabona olina obikola okulaba yagamba nti yarayanga n'empunyumu ezayita okweyerusa ebifaani biki mukiwulidde ekyono kyazuula maki maaso yensonga twegendereza ali bwe tuwakaki akatuuti mukama wafunaki naye kanebuuzi ddala kituufu earrings ne lipstick biva bagombe muwulireko ku njiri eyo mbuuza mwagiwulirako buli kantu kona akalungi kavaawa naye nga netuddeyo mu bayibuli tusome okuva edda nedda mu bayibulayimu bonna abayisaaka abayakobo bayambalanga ebiki ebikomo beetonanga. Mukama waffe basibwenga ono n'agamba nti okwegatta bwe tukolera wamu netugamba nti tukolere wamu tekitegeeza nti buli mulundi tugenda kolaki kubeera nga tugamba nti weewaawo naleta ekyokulabirako kikya music nti mu music yo baba kuba gita buli waya erina envuga yaayo, eno evuga besi, eno evuga tena, eno evuga alto, eno evuga zirina enamba zaazo, naye buli koodi ekola omulimu gwaki waayo. Mukama waffe bwesiwe tubeera mu kuweereza bajja kubeerawo ebiseera ebyokukkaanya n'obutakkaanya, naye nga ebiseera bituuse okukkaanya n'obutakkaanya tekitegeeza nti owooluganda sikolaki simwetaaga. Mukitegera bulungi wajja kubeerawo ebiseera nga waliwo abagamba muzijukira bulungi era bino mbadde biraba mu kuweereza tulina owooluganda okujja ku nkuŋŋaana z'abaweereza naddala ez'okuwa ebirowoozo. Katoli bwe yakusanga namubuuza lwaki tojja naga nti lwendete ebirowoozo ebyange tebabiteeka mu nkola. Abooluganda si buli kirowoozo kyoleese oba si buli opinion na buli idea gyoleese bagenda giteeka mu ki bwe bati bakitadde mu nkola tekitegeeza nti omulundi guteriteekebwa mu ki. Oyinza okuba nga kyoleese kyagadda era nga tekijjaamu batugambe omusinga kyasse kati tufunze for example tufunze bameka bageza nti tufunze ekifo kitufundiridde ati netubagamba nti waliwo katulina mulwana waffe ono yagamba nti buli desimola agitunda obukadde 10 eka emu ke kawumbi ki akati bwe twali tulina kawumbi kamu kagula eka eyemu guba musaawa kati nina netese kakati tufunze nabagabi waliwo ekifo bakitunda kawumbi kamu bagaja okukigula tesikyendamu kukuleta birowoozo byange teweekulako waya tokolaki kikyagalana kubanga kyoleese mu kaseera kano teryayinza kukola ki kukirijjamu. Mukama waffe basibu Mukama waffe basibu ogwo omukisa twagusamiranga weguli kifo wekirya akawumbi kaki akawumbi kamu. Kalugende maaso tusigaze dakika 3 kangamale nammwe notisi zino.
twogera ku muntu omu okuba nga yalowooza asobola okukola ebintu biki byonna. Ffe ffenna tulina mwaka ak'obutonde katubeeramu nti nsobola okukola ebintu byonna seetaaga balala. Naye wuliriza, buli lolowooza toweetaaga balala, kino kyekigenda okubeerawo. A one-man operation destroys leadership in others. Olidde, bw'oba olina abantu b'otwala, bw'oba olina abantu b'okulembera, tebagenda kugenda maaso, kubanga bwe baali bati bakolera emirimu gwe gyonna ogikoze eki ogyetaddeko, gyonna ogikoze. Kakati ki ekigenda okuddirira abalala bagenda kubeera ki disitoyi gyogenda kubazikiriza abaddiremu agalansoma gunotisi bulonda kikasigaza ntonono. A one-man operation destroys leadership in others. Katonda abantu baleese mu department yo oba kuweerezaako abaleese nga balimu ebiramu, balimu obuweereza, balimu ideas, balimu opinions. Naye kakati bw'obaga gwagenda okukola buli kintu kyonna kyonna nga bwe twalabye ekyokulabiramu, gwayimba, gwakuba engoma, gwazina, gwabuuka, gwakuba enduulu, gwabuulira, gwagumanya ebikwe by'enkumi, gwabibala, gwabitereka, gwabitematema. Kakati bano abasigaye bagenda kolaki? Bagenda kusingayo bakutunulire. Anti gw'oli sita, gw'oli ki? Sita. Tolina mulala yenna gw'okkiririzaamu, tolina mulala yenna gw'oweesiga. Abantu bali ekigenda okuddirira omugaso gwabwe oba okuyitibwa kwabwe kugenda kolaki? Kuzikirizibwa. Naye nawe ogenda kulaba alowooza nti kati okyali sita, ekigenda okubaako oba ekigenda okubaako. One man is limited in leadership style and effectiveness. Mukama waffe bazo nakogeddeko, one man is limited in leadership style and effectiveness. Gwe nange okkirize ogaane, olina limiti wokolaki? Buli muntu alina bw'atuuka n'atuuka ku kye bayita siiringi. Siiringi mugimanyi? Kakati wano singa tubuuka n'olinnya kati wano olaba wakyaliwo ebbanga, naye singa tusobola okubuuka ojja kakana ng'otuuse ku ki nga tukyagenda. Kati gwe nange tulina ekiseera bwe tutuuka n'otuuka ku ki ku siiringi nga otukyayitawo olwokoze eki okomye. Kyokka nolaba nti okukolera wamu okwetaaga abalala kututaasa kutwongerayo ne tugenda mu ki mu maaso. One man may fail at wisdom and judgment at times. One man may fail at wisdom and judgment at times. Ebiseera ebimu omuntu yerowooza nti asobola okukola byonna, otuuka ekiseera amagezi go ne gakola ki? Ne gakoma. Oba engeri gy'olabamu ebintu gy'obirabulamu ne gakola ki? Ne gakoma. Buli muntu atuuka ekiseera amagezi ne gakola ki? Ne gamwesiba. Okkirize ogaane. Lwaki bino byonna mbireeta? Okugirayo okulaga nti gwe nange twetaaga bannaffe mu kuweereza, twetaaga okukola n'abantu abalala, twetaaga okubaaniriza, twetaaga okubasembeza. Mukama waffe bazube. One man is limited in gifts and ministries to minister to the whole body of Christ. Even if the man is an apostle or apostles, still is only one man of the 5 ascension gift ministries. Waliwo abantu Katonda bawadde omukisa n'abeera gifted. Waliwo balabyeko ne bagamba negundi Katonda yakale yamuwa kale ali gifted. Tukozesa nnyo ekigambo ekyo, kale gundi ali ki? Ali gifted. Oyo Katonda yamuteekamu ebiramu k'obeere nga gwe mutume w'abatume bonna. Kati nga bwe tuna Saalongo ye bishopu
wamakanisa gakoze eki wanakatwetolodde komereka gwe gyenomumbasiya komereka gwani nolowooza nti ebirago byonna byonna obirina era wetaaga bantu ki abalala kubanga okuweereza kuno okutaano Katonda bwe yagaba abatume abannabbi abasumba abayigiriza n'ababulizi b'enjiri okuweereza okutaano tebusoboka bonna kubeera mu muntu omukikubi kukinaakyo oyinza okubeerayo nga buli bantu bonna olinayo ka percentage nga wano oli 75 wano oli 20 wano oli 10 wano oli 5 naye Katonda yakikola nti wali obuweereza buno bwonna bwagaba eriyo bwetaaga munne waabwo kobeera obutume wetaaga batume ki banno kobeera ennabbi wetaaga ki bannabbi banno gye buvuddeko awo emabega wabadde bwakavuyo kangi mu kanisa ya Kristo okutuusa abakkiriza oba berowooza nti bannabbi ba Katonda yabayita ne bagamba mumanyi twegattire wamu kubanga bannaffe baleese ebizibu ki bingi abo ne batandika okulagula ebintu bigenda okubeerawo ebyenkomerero ebitagenda kolaki mujjukira mwena Bill Clinton bwe yabeerera president ne bagamba nti ye mukaga ki mukaga lwakigenda ku Bill Clinton paapapo waliwo eyabaawo ne bagamba nti enjiri netambulawo na lukaaga mu mukaaga akoze eki nakati bwe yavaako olukaaga mukaaga yaddawo neva nti kubanga bakoze eki omanye abantu bana balagula empewo bedifendinga bamanyi to defend themselves nti bamuteresa ki awantu agenda kuzuukira wabisomawa nti kubanga enkofiira gyayambala eriko okukaka ki ensi yonna abantu nebagikola ki nebagiguza mukama waffe kutuusa bagati bannaani obuweereza bwaffe ate nga bulungi nnyo mumubiri gwa Kristo bukola ki bufa ne beegatta kati baatandika okwegatta ne bakkiriza nti naffe nga bannabbi abalagula tulagulamu ki empewo n'abatume nabo ne bakola ki ne beegatta n'abasumba ne beegatta ne beevangilisiti ne beegatta mukama waffe bazibu waliwo omusajja wa Katonda omu mwena gumanyi tumwagala nnyo sagala kwogera ku linnya lya musajja wa Katonda naye nga mukama amukozesa kyolusi ne bamutanga ti owooluganda ekyo kyokola tekikola ki tekiriyo kubanga yajangako ekooti ye nayokuba ki abantu n'ebirala byonna oyinza okulaba nti Katonda akola naye ngaebintu ebikoleddwa si byaki si byakwa Katonda mukama waffe bazibu kitegeera bulungi kati abantu bwe beegattira wamu bakola ekitinga bannaabwe balaba ekisuubiza abalala nga bwe batugamba nti kizibu nnyo omuntu okulaba enjalire kyangu nnyo okulaba akali ku liiso lya muganda babisi wegamba kyangu nnyo naye kizibu nnyo okulaba ki kiringa bwe batonda bakufumbirwa nakuwasa nakuzaala olaba ensobi abazadde ze bakola naye zaala kale abaana babakutegejo kati muzaala ogenda okulaba nga bewagambanga banno nga nokwafuka muki musuwa ate omwolusi akolaki bameka batabyogera nangako fena tubyogera ekyeraki nibanange era nze bwendikula era bwendifumbirwa nenzala abaana omwana muzaala ogenda okumuzaala nawe ogenda okulaba ng'obyerabidde byewagambanga ki kale omwana muzaala atya azalira atya kulijja ogenda okulaba nga nomuwamuzadde azalira kulijja mukama waffe bazibu ebintu byotalowoozangako nebisobola okubaako bisobola okukolaki kubaako nolwekyo kyova nolaba weyange weetaaga munno mukama waffe bazibu mukama waffe bazibu komyewa kati wosaabo okukola emirimu gyonna wuliriza kuba mwezuba gyaka nze musi seesiga muntu yenna fena tubyogera nti musi seesiga ki sirina gwe neesiga njakwembolera buli kintu kyonna wuliriza ekigenda kwenanga okutubaako kino kyekigenda okutubaako he may be burn out
suffer mentally, crash morally. When I get to the burnout, to get up suffering mentally, or to be crushed morally. Much like to get a burnout, ebiseera ebisinga obungi ojja kutuuka ku mutunga mbogola ng'embogoba empologoma naye nga manyi bwe kiva ne stressize oba kitegera bulungi ne stressize nembeera ki nembeera burnout kati sikyali okulowooza I can't think straight oba kitegera bulungi siyinza kukola ki kubanga netaddeko kino netaddeko kino netaddeko kiri netaddeko kiri netaddeko kino netaddeko kino kati otuuka ekiseera omubiri ne gukola ki omubiri ne gukoowa obwongo ne gukoowa omubiri guno gwolaba tegwogera naye gulina sayini zaabwo gugamba nkooye njagala kukkula mpaamu akadde kakati kyekutandika okukola kutandika okukola ebikolwa otandika okugola otandika okuddamu buli muntu nga gwokola ki otandika okukuba obeera mu ofisi oleka okukuba emmeeza kubanga you are burnout kubanga you are stressed mukama waffe bazibonye mukama waffe bazibonye kyemamulaba ne katonda yennyini akolera mu kusatu kitaffe omwana n'omwoyo muki omutukuvu we nange twetaaga bannaffe tuli ffenna yo banedda kakati uliriza kano kakulu nnyo. One man cannot possibly meet the needs of everyone. One man cannot possibly meet the needs of everyone. Omuntu omu tosobola kusisinkana byetaago by'abantu ki bonna osisinkana eby'abakyala osisinkana eby'abavubuka osisinkana eby'abannamuzeeyi ba senior citizen osisinkana abankwadde abanfudde abanzadde oziike omuntu ki kobeere ng'oli gifute tokola ki tosobola kale katonda kyakola aleeta abantu abaaki ab'enjawulo ono n'aziika ono n'alambula abalwadde ono n'abatiza ono n'ayera ekkanisa ono n'alongoosa ttooyi ono n'akwata kamera ono n'akola kino kati ogenda okulaba nga mwana wattu ebintu bikoze eki bitambula ate tuweruse ate nga bitambula bulungi mukama waffe bazibu bwerange tulina okwejjamu ebibuuzo ebyo biseetaaga bantu ki balaba. That's why we must build a leadership team and not try to be one man band. Eri bandi gyenayogereko mwawulira ku omusajja wano eyazanyanga naki oba nenkooyi oba nembuzize mukyakuwulira nembuziye mukyakuwulira muwuliddeko abantu ne basituka ne bayimuka ne baba batutumu etutumu ne liyitirira wagenda okuyita ebyaka nga tokyakolaki nga tokyamuwulya lwaki kubanga yali wangumaanizi ki bandi oba yali wangumaanizi sho temubeera okuweereza bungi ne busaanawo kubanga nze musumba nze nkola byonna nze ndika amafuta nze katonda kuyayita nze katonda kwayogera nange kaakati katonda lwanzija mu nsi owebikoma ngekanisa ekolaki esaanawo nyinza okutwala mu bifo mubadde amakanisa nemaja waliwo ekanisa kati golo waliwo bbaala mulabaawo kwakuna amatate manjwawo waliwo ekanisa nga bagita soul redemption nemwalukogera bakaluli n'abalala bonna naye singa nkugamba nti olwaleero waliwo ekanisa lwetakolaki kukikiriza naye nga waliwo omusajja wa katonda yali wamaanyi akansolinga agoba ebizibu obubondero n'ebyamagera abantu basimba emotoka naye kati olwokuba yali wanumanisho bwe yava mu nsi ebintu byonna bikolaki bwe nange tetwagala omulimu katonda gwatandise gukobe kuffe bameka yandyagadde buli kyokola kikobe kugwe bameka bandyagadde nti omulimu gwa katonda gutambule paka lasiti bwe tuba twagala okuweereza gutambule paka lasiti
oba bw'abakyala oba bw'abayimbi oba bw'abaana bwe nange twetaaga abantu ki abalala. Twetaaga okuyingira ku mutima nti ky'omanyi ate kiyigiriza eki abalala. Mukama waffe bazo mutegerekeko bazitegereke. Ministering alone, one man has no one to correct, adjust, or change his decision over doctrine. Ministering alone, one man has no one to correct, adjust, or change his decisions over doctrine. Karoti zonna ze muwulira nti bikaroti oba bye bayita ebiririri awo ebivudde. Buli lw'oyimirira okwaddamunyigina bwoti mu dipatimenti yo Katonda bwe yakuteeka oba mu kuweereza bwe yakuteeka, n'otakkiriza balala, n'otakwata ku balala, n'otasembeza balala, n'otakkiririza mu balala, ogenda kukola ensobi nga tewali akukola ki akuwabula. Bameka bakkiriza nti fena likola ensobi eyo benda byobulunga bwoti yetakolagakokuki. Ffeffe nagamba bulire ogw'oyagala oba toyagala, tuli mu biseera bya kusaba, tuli mu biseera bya kwetukuza, mu biseera bya kalema, neera tukola ki? Tukola ensobi. Kati bwe tukola ensobi ekibuuzo, ani atugolola? Katwebuuza ekibuuzo, bwe nange bwe tukola ensobi ani atugolola? Kakati abo bannaffe abatukolekitinga ne batutereeza, onoobasanga wasinga teweegase nabo. Mukama waffe bazibu ntegereke akono kaluma, kubanga ffenna twagala kolaki kuwabulwa. Teryayagala ku nsi mu butonde by nature, teryayagala kumugolola, teryayagala kumutereeza, teri muntu ayagala kwogere ku nsobi ze, kubanga ffenna buli muntu yerabanga muki mutuufu mu ngeri ye. Nekanze vaako sikuwampita Katonda nziyampita, nze ndikako okutaka Katonda, nze ndikukatiwa Katonda, nze njogera ne Katonda, nze ndaba, nze njolesebwa. Mukwano gwange kobeere ng'ojolesebwa, kobeere ng'olaba n'akali akengeri gye kankulira. Wayinza okubaawo ng'omuntu ye talaba akenda gye kankulira, naye ng'ate Katonda gwagenda okukozesa gwe nange atutereeza atuteeke mu ki mu kkubo. Mukama waffe bazibu. A team brings reality to the set man over to the church. Okolera wamu, a team brings reality. Butubanga tukolera wamu tulina engombe egamba mu imaani kati tuddayo ku mazima. Butubanga tukolera wamu wajja kubaawo okuddayo ku ki ku mazima. Wajja kubaawo ekigamba nti bannange kino ekintu ekituufu, amazima gasigale nga maki nga mazima. Mukama waffe bazibu ennyo. A team may raise questions and bring up other aspects of idea or doctrine. Mukama waffe bazibu. Bwe tubanga tukolera wamu, abantu babuuza ebibuuzo, abantu baleeta ideas ezitali za njawulo. Kamba buli omu alina ebintu bw'abiraba. Musoma Enjiri ennya. Matayo alina bwe yalaba, Marko alina bwe yalaba, Luka alina bwe yakolaki, ne Yokaana. Buli mutuba alina ebintu ebyokolaki, era nga bwe yalaba bwe yakolaki, bwe yawandiika. Kati abantu abatamanyi, abatakkiriza Bayibuli bagamba ekontana, ekontradictinga. Naye bw'oba ng'otegedde mpaka kurawundi nti lwaki Matayo yawandiika bw'ati, Luka yawandiika bw'ati, Yokaana yawandiika bw'ati, Mukama waffe bazibu. Mukama waffe bazibu. Yesu olwekyo twateekawo essomero lya Bayibuli, otegere lwaki Matayo yawandiika bw'ati, lwaki Marko yawandiika bw'ati. Kati bw'osoma Yokaana, ate Yokaana ate yasukkuluma okuwandiika ku banne, ye
obulamu bwe bwonna n'essira lye lyonna n'omutima gwe gwonna n'amagezi ge gaali kukakakasa nsi nti Yesu mwana waki wa Katonda. Ate ye Makko ekyasinga okukwatako ye muntu wa byamagero. Mukama waffe basi buli omu olaba nga yakolaki yawandiikako bw'alabadde. Ekindeesa ekyo wadde tubeera mu kuweereza naye buli omu alina ebintu wabikolaki bwabiraba. Nze bwe mbiraba osika okolaki mubiraba. Akajja bwe twetaagira ki buli omu yeetaagira munne. Bayinza omuntu ayinza okumira ne bagati afune ne bakubuuza abadde ayambadde aki. Ogenda okulaba nga byomwagamba nti yero kipaapaali ebadde yero ebadde kipaapaali ebadde yero kubanga ku muwalabye walabye yero ate bula yalabye eki temubirabangangako yo baneta. Kakati mu kuweereza Katonda lwaki atugatta wamu? Kubanga buli muntu emuntu abiraba ki we. Olwokubanga buli muntu abiraba bugwe buli muntu yeetaaga ki munne. Bwe kyotalabye munne akikoze eki akirabye. Bwe kyotategedde munne akikoze eki akitegedde. Kino mukiraba abaana mu ababadde mu masomero abagenze ku institution ez'enjawulo. Obeera omugezi nga gwawandika ku mazzi weetaaga bagezi bano ne mukola discussion. Si bwe kiri? Era omwana kyagala kwetaba ku discussion gabana na banne amaliriza akoze eki? Amaliriza akoze eki? Mutunuulire mu nsi babeere bano basajja oli bakakeesa balina ebibiina byabwe beegatta bafamasisti beegatta baani beegatta. Lwaki beegatta? Agala nze nasoma nenfuna amagezi gange sikwetaaga nina diguliza nina PhD naye ke babeera abalina zi PhD beegatta. Ogenda okakkana ng'onalinayo kaleese ate ono katakolanga ki katagengako. Abakola z'ebisaanja bakumbudde eddagala beegatta ne bagatta obwongo. Kati abantu tebeebaka emisana n'ekiro bakungutanya emitwe banoonya eddagala ly'esiiri. Era njagala nkutegeeze oba oyagala oba toyagala bagenda litukako. Kabeere kansona alumya abantu bajja tukola ki? Kubanga bagatta ki? Bagatta obwongo beegattira wamu. Kati n'ekkanisa okukweza olw'okunaagera mu maaso tukkirize okwegattira ki awamu. Nambala ow'ekisa anatera okugamba nti lekera awo na tujja kukweyongera naye kanyogereyo kakabo ntegerereka. One man may have a difficult time in successfully hearing God for major directions. Omuntu omu ayinza okubeera n'obuzibu okuwulira okuba ebyani eri Katonda naddala ku major decisions. Oluusi wabamu ebintu nga gwe nange tusobola kubisalawo wekka. Nga bw'onoobisalawo wekka ogenda kuleeta obuzibu bwaki obw'amaanyi. Batugamba nti akasajja akampi okagayira emitala waki. Nzijukira baalabula Amerika waliwo akasijja yajeerumba wadde nga mwe basupapawa temulumba akasaala ne bakolaki ne baganda naye mmanya ekyakiri kale baafu bakolaki kebire Somalia akasa katono Uganda kekaliyo omukulembeze waffe atukulembera ng'olutalo lwa Kongo lwakatandika ne bamugamba waliiso omusajja n'oteesa naye tingenda kumukuba n'ebintu byaki kale genda kumukuba kale genda museseggula okumala emyaka 40 omusajja teyalemerawo okutuusa babishopu n'abalala ne bambala amagambula ne beewaayo ne bayingira mu nsiko ne batula n'omusajja abantu bayingira mu kusaba olwabukonyi tufuma muki naye muntu yokka yali yakoze eki yali egaanyi oba tegerekera mu Luganda. Waliwo ebintu gwe nange nga bwe tunaabisalawo ffekka mu magezi gaffe tugenda kuzaala obuki obuzibu. Naye bwe twegatta n'abalala ne tusalirawo wamu bajja kutuwa amaki amagezi. Mukama waffe basi amiina.
Sitamu kyalimu ennaku eziwera kankomaawo tunayengerezaako okusala ddemera bakuekulowooza nti biwooma ate nga tebyawomere n'akatono waliwo alina kyagamba zino eddakiika ezisigadde 10 zaffe imiddanakamuba jangu wano olebyakulaba bajja kumenyeka ensigo awe kwenye Nesitananga kino ekyokola kikyamu ng'abeera munyiiga ate notubayo omulala era naye naamutya kati omuntu anobeera nga muli mwenna naye nga gurupu eyo gimenye naye nga n'okunyoma mwekuli ogaŋŋamba yaani kati ekintu ekyo musumba nkikola ate okukivaamu ng'abadde ne bannange twaga tuweerewamu naye nga buli omu akutya ne bakulekeraawo olw'embeera zo mbooza kibuuza bayizi bannange ani alina ansa muveeyo omuyizi sawa terefayina kuwagireeta ekyo ekirowoozo terefayina suba yakireeta nyongerezako ekibuuzo batuyambire wamu nenamba sebo ebyawanika bigambe bateesaawo abangi emirembe abateesa abangi bano tebayinza kuwabya mukulu naddala ku saidi yaffe ey'omwoyo katonda yayogedde nange nze sinye kakati nembayita nenkola nabo akantu kaba nga gugutera okutuwa obujulizibwa nti katonda yakugamba ozidde emmesi fe bwe twatulabika nti omwana wa kabona ne muzukulu bali bizimbe kubanga omusajja mazima bali nti twebuuzaako eyasooka yakugamba okusima obusimi omusingi yatusaba obukadde nkaaga obukadde nkaaga ne bwakawunti tukulinayo tuzimbe ekintu ekikola kino ekisoboka lwakisente bwe zirijja abazukulu bakabona balizima ne bali balifuuka bapasita tugende maaso akati fe tutukola kino netugenda ne banafuukaira akati kabona yagamba ate omusajja nakumaonamati nakugamba nti nasima ate tunabakumaliza nafunawo kanfuniro kakati nembuuza abaweereza bano beneesibyeko kubateesa amagezi tebayinza kumpabya yabafu bwe bampabya mbagoba nkola ntya mutuyamba abayizi banenge mujje muddemu ansa zino jangu wano maaso Kameeza Buganda nze kusinziira ku okusoma kwe nasoma political education ebiseera ebisinga liida yenna olina okuba ne qualities. For example otugambye nti olina abantu bokoleramu abamu omugamba kino n'atya kitegeere kati nze mbadde nteesa alina okwekikingamu. For example good leader olina okuba nga integrity, olina okuba nga oli smart, olina okuba nga oli confident, olina okuba nga oli approachable. Tokayananga mukaani omuntu najja gy'oli nagamba kino n'okaayana n'okola bwoti, so olina okuima integrity ye eri abantu. So by that otakuyetenga omuntu okujja nga buli nsonga yona abagigamba. So olina okuba nga olina qualities za leadership. Kyekyo kinene. Sibanzwe nze ngenda kuddamu omusumba Bishop naye nange nina ekibuuzo nasooka okuddamu. Bagambye mu lufulube in a multitude of advice. Nze ndowooza ekyawandiiko ekyo kituyita okuwuliriza, kubanga tebagambye nti no buli advice gye bakuwa gitwale.
naye kigamba fuba nnyo okuwuliriza bangi naye oluvannyuma lwa bonna otuule. Ekyokukolerako kyaleese ekyakabona yalina instruction. Kakati bwe bamala okuwa abangi ennyo ng'owuliriza bangi bw'okigeraageranya ne instruction ogezaako okubimaringa okubigatta awamu olabe kino amagezi ge bampa ganzija ku mulamwa era n'ekirala nti bw'oba olina omulamwa ng'omukulembeze olina instruction. Ekibuuzo ekisooka olina strategy kubanga oba tolina mpenda oba engeri gy'oyagala ekintu kikolebwemu, omuntu yenna ajja kujja agamba ebyo tebikola naye bagamba nti tebikola obazeemu n'obagamba bannange ekintu bwekiti naye oba bwetukola bwetuti ne bwetuti. So nze kyendowooza nti ekyawandiikibwa kituyita okufuba ennyo okuwuliriza okuva mu bwa nakyemalira nze nsalawo nze yes at the end of the day gw'osalawo naye owuliriza bangi era bw'owuliriza ogezezaako okubisengejja okubipima ogambe onono waliwo okuwuliriza n'okoma kuwuliriza mpulidde naye okumiro lya byonna bwe tuwuliriza byonna obuvunanyizibwa Katonda abusaku gwe ng'omukulembeze okudda otuule ogeraageranye byonna bye bakuwadde okola okusalawo. So togamba bugambi nti anti bali bagambye obuvunanyizibwa buddayo eri gwe ng'omukulembeze. Kati awo ekibuuzo kyange wekiva kabona otuyigiriza kukolera wamu teamwork naye mmanyi newankubadde nga tamatusomesa n'abantu abalala bali eyo bamanyi obulungi obuli mu kukolera awamu. Kiki ddala naddala mu kkanisa ya Kristo ekigaana abantu okukolera awamu oba okuwuliriza abalala? Ndeeta ekyokulabirako waliwo abasumba bangi olumu mbuuza musumba disanga naye kati bano abasumba batuvumaganya mwe mubeera awamu muyiga ebintu bo lwaki tebali mu mwe abo babagaana batebaagala kwegatta. Kiki ddala ekireetera abantu obutayagala kwegatta kukolera wamu obutayagala kuwuliriza? Ne wano mu kanisa yaffe tulina obubondo bungi naye se obubondo obumu oli tebaagala nze kyensazeewo ng'omukulembeze nze kyekikola temwogera abasigadde temwogera. So ekibuuzo ekyange ekiri nti kale bali tetuli balinaako kontrol naye wano ebusaba kiki lwaki abakulembeze abamu tebaagala kuwuliriza naddala nti ate ffe tulisoma nako wane ali alina ansa muwulidde ansa zonna zetufunye ansa gyerina ery'obujulizi olunaku lumu Mukama yampa omukisa negula eyo gyendi kakati bwe nagulayo mukyala wange naŋŋamba tukole ki njagala tuzimbe ennyumba ey'amaka nzamukyalamusabalisakali aba tuzimbe ennyumba ey'amaka newaliwo kasima wange naŋŋamba tenyumba ey'amaka mutuufu gyagala okuzimba ogenda gyebaka mu bwebasi tegenda kuzza magoba kati mukyala yangamba tuzimbe ey'amaka oti kasima agamba tukole ki soka oweza amapangisa kati kyenakola nengenda kuba nalina sente mwana alifuna miliyoni nga 3 kyenakola leeta tractor neterezaawo kakati nga nyatayo okuzimba ennimiro y'amaka newajja omusajja nagamba nti njagala kwogera faasi kibuze njagala miliyoni 2 kati namugamba nina miliyoni 15 nakola ki nakkiriza nenanjenguza kakati nekwata sente ezo nezakobiukrata nekola
kati negula nesiba endiba za paasi negera ku magezi g'oli kasoba ge yaŋŋamba mukyala era n'anyiiga naye kaakati ennyumba gye nali neetekako okuzimba bannaaye akira ssente kubaze gye nali njagala era kati mukama oluvanyuma yampasa emeta ndataisogizibase busubu era ng'oliyitalo likiraba naye ogijja okujja wansi ku basement ogituusa ku olopuleeti ya eri miliyoni 18 ogituusa ku bilimu gyaganda miliyoni 18 naye kati kati gali agapangisa oli amagezi ge yampa oli omulala kati ate gakola ki gakola kuba kati ate erina abapangiza bakola kibampaayo kati obalaba nti ebintu bino olumu bw'obanga nga abantu bakuwa amagezi nawe osooka n'otula n'okola ki n'olonyamuza ekyokusangisa kivaako nakireberako kubanga gye nali njaga era omukyala tafuna mutakkaanya olwokuba yali agala tuzimbe naye nagenda ku magezi g'oli kati ebitendo ebisinga tulina okukola si ogenda ku magezi gakabadi kwagaba gajja kunyamba kwazira ebaza kati zimpa nazo zinyambako ate okuzimba eri mukama waffe mukulu Kiyemba akasse ku oluganda nakibuka kyayogedde nti amagezi gonna tubeere n'olujja olugule olujja oluki okukuŋŋaanya oba okuwuliriza amagezi ki naye tugateeke mukasengejja tugateeke kuki mukasengejja osengejje nti ganagampeereddwa mu kirooto oba Katonda kyaŋŋamba okukola gakola oba tegakola ki negakola oba gano agira gatereka wali mu budde bwakuba mu kiseera kyaki kyago tukanyiza oba gasagala obe wano ogenda obule nti buli muntu yenna ajja kugamba biringa byakuwasa nakufumbirwa buli muntu alina omusajja gwakwagaliza na buli muntu alina omukazi gwakola ki gwayagala kimamula nti bajjajja tebakiyita kyama sooka okukute n'ekintu kyo ogenda okikole ki okireete nga kikoze eki nga kyegende naye bona ogenda weebuuza ono muwasa ono muwasa ono muwasa ono mufumbirwe oluusi oyinza ogenda okumaliriza nga tona kukoze eki kuwasinza kwa buli omu alina obuki alina obugwe emmeme eki natale mukama waffe bazikoinyo tukanyiza naye nakibuka n'ekibuuzo kyabuuziza ekikulu era nange mukadde kano sikirinako ansa kubanga nekibumbesa omutwe tuli mu biseera byakalema tuli mu biseera byensawuku byakunoonya Katonda byakusaba nakusiiba wiiki ejja tugamba tugenda kukaayamu naye ekibuuzo abaweereza batali wano lwaki tebali naye ate nekikwewunyisa baagala okola ki baagala okuweereza oba okuweereza wano okuweereza abalala naye mulowooza ki kwongerako kunakibuuka ayogedde lwaki katuve bali tujje wano lwaki obaweereza tebaagala kwega tusinakolera wamu ekigenderedde kanjogere wano ewaffe nti wetubeerawo kabona musumba Nisani olw'omukaaga luno olw'okusomesa ojja n'olaba ne bammemba nga baba bangi nakigambako kuba mubakama baffe wetulekera okusomesa naye bagamba ekimu ekinafuya abantu lwaki omulala wabeerawo obuweereza butambula bulungi buli abantu bwe batunula ne bagamba nti kabona abaawo ne wabata si yagenda okusomesa abaawo saalonga abaawo wanaayita abantu abo bajja kujja katwalo kyetulowooza nti oluusi abo tebagala kukolaganira wamu na muntu naye abantu batusoma kakati bagenda okukulekawo mu bigere ne bagamba naye ono byasomesa tabiteeka mu nkola nekigabanako n'abamu bebitulekera ne bagamba ekintu kino kyemukola newoba tobeerewo olw'omukaaga naye ngomanyi twaweebwa obuvunaanyizibwa obw'okusomesa teekayo kalipoota wali abantu bamanye nti omusomesa eri yatazze ennaku zino ali bizi kati kabona abakusumbanisa banamugamba leero siriiwo ngenze jjinja eri yabeerawo bwe bandaba olwaleero ng'aliwo wabula kabona olwo yakola pulogulaamu n'alangirira kabona tyaliwo okusumbanisa taliiwo gwenda gweyala ogenda okulaba nga ekibiina kikola ki
kiseera kolwayo nakyo ekyogerako ne bagamba nti obuzibu bwonna kuva kuffe balinda be baleka mu bituli olaba musomanisa taliiwo kundi kwalekedde abafumbo olwokuba abantu bamulaba nti bwayite ekuŋŋaana meetings ye tabaawo kati we bamulemera okuvunaanyizibwa agenda okuyita abantu ye alowooza nti bamunyoomi naye abantu bagamba toli mujjumbize kalate kweoyagala otuteekemu kyokola kyoyagala kati omuntu yenna anaabalinda wetunaba obako tunatambula bulungi abantu bonna abagenda okusigala mu bituli obuweereza bugende mu maaso babeerewo ojja kulaba obuweereza nga kukola ki kugenda maaso nzirawe nebasi jja kuweereza mbaawo abantu bwe bakulaba ng'obeerawo nawe banakulekawo bajja kukola ki bajja kubaawo lwaki mugosomesajja zokuweereza kugenda mu maaso kubalinde nti abantu balaba nti kabona ne wanaba kaabuulira abaawo lwassanja omulala n'abuulira sumanisa nyabaawo ekitali makanisa amalala nti senior pastor waabeerawo okuva January mpaka January yakola ki ina obuweereza bwetuliire okumugenda maaso okubeera ku TV ogenda okulaba omukulu bw'atabaawo gwalekawo olaba ng'asanga obuzibu fasitidde baba bangi ogenda okulaba sekendidde bw'aba taliiwo ogenda okutunulira ekibiina kamera okutambula nga kyesaze kubanga abantu bakola ki bafunze nalaba nosango katabaddeewo olaba nti ekuŋŋaana ezimu abafumbo ng'abantu beesala naye kiva ku ki nze kyensaba nti mu mulundi guno balindazi bonna abanasigala mu bituli bajjumbire obusomu babeerewo nti omuntu bw'aba tabaawo abantu bakola ki beesala kati njagala kwongereza banono nnyo kunakibu kati ebimu byetulowooza nti abantu babanyooma batebagadde gumu abantu batusoma omuyirizi yabaddewo oke abali mubayimbi yekerekerereza kati ojja kulaba okuweereza bw'abayimbi kubanga bamulaba nti abeerawo wadde abaakooye naye omulala yongeraza nti mbaagala mwena abafumbo nze abantu bagenda okumbakama mpitira ku bantu baba bamanyize bwe n'abayita bajja kukola ki bajja kubaawo bwomala obamukwasa balanga omulaga nti kati kabona ekimu kyenzudde abantu twagala era n'ominisitule ey'olwomukaaga oneeba negenda mu maaso abantu bonna bimuba okusomesa olw'omukaaga bakubirize babeerewo newe munanamula omwaka mulamba ojja kulaba ono ekibiina nga kyeyongera kweyongezi naye kati okuva lwe twatandika abamu kubasomesa tebabaawo kati bwekolanga ti somanisa ndikulomukaaga gwosomesa taliiwo abalekagaawo omugamba kuwadde wiiki 3 olwomukaaga bajja kuba bangi naye tunulire lunaddako tirookozi bamwagala naye bamuga oyo ye lwebamuwa okusomesa wajja kusomesebwa n'amala okusomesa tajja kudda kyekimu ekizibu ekikyetaagisa okutereeza mu bakulembeze kamabwebazibwa azeemu naye buuza ekibuuzo ekyo kimu ku byo naye lwaki tebajja lwaki abantu tumanyi tulina abaweereza bangi ye obaleta naye ekibuuzo kyanakimuka fena njagala kitutabuzo eki emitwe soma tuwadde ku nsonga ezimu naye twogere okukinoonyereza lwaki kubanga amazima amasengujje twanoonya olunaku lwe tuyinza okwogera ebyobwakabaka bwa Katonda ebinaatugasa ne bituyamba bweolunaku tetukola ki teruliwo kati nalowooza kuti tugambe abantu olwamande kumajja abantu bagenda kukola tugambe olweggulo abantu era bapayo nga bakoze eki tugambe mu ttuntu kakati omulala akolera Ntebe omulala akolera Kamwokya netugamba olunaku Katonda lwe yatuwa olw'ekiwumulo Sabato olw'omukaaga omuntu yenna asobola okudduka emisinde saawa ebunajja wano saawa 2 kiro tunakola ki naddala tulabanya embaga oba ogenda ku shopping oba ogenda mu bbanka era obaokola ki osobola naye ensonga zo tugenda ezimu tugenda kuzinoonya kiki kwe kiva abantu abamu okuteetaba mu bintu
mukama waffe bazibu ate nebateetaba mu bintu ate nebagala display ekyo mwali mukitegedeko oliteetabye mu kintu naye ate display gikolaki ayagala aweereze tujja kulaba ensonga ezimu wano nti ekimu ku byo butaba loyo tujja kulaba ensonga gyekiko tusembyeyo ne janguba kukwata nenga ali confused ndabanga ekizo kyala kibuka nkitegedde bulala kubanze ndowooza nti bwe tuba tuyiga omuntu aba abuuliza mu bye tuyize ndowooza nti nze ng'omuntu abuuziza lwaki abantu tebagala kulagana nabalala but these are leaders etubadde tuyigako kati njagala kunyonyoka kyabadde abuuza oba abalala betukulembera naye nga nzize ku kiri nga musumba bwagambye fe abakulembeze ndowooza ffe tuliko obuzibu naye ate eriyo oluusi wogamba nti nga sigoosinga katonda yagamba nti siwakanenga naki namuntu kati kabona oyimirira wano n'ogamba nti atasome kale atasome ne bw'oyogera era atasoma asigala atasome kakati nze mbadde nga nti singa tuteekawo ku bintu ebimu ebisisimula kati fe abakola erimu okusoma tugamba nti nja kubajjirayo sisimuka wange genda okulanga ebintu bikolaki bitereera naye abantu ne bwonaokola kyoba tebajja okujjako nga waliwo consequence eriwo eri omuntu atatendinga naye mbadde jala kukakasa nakibuka nze mbadde njala tukiremu awo lwaki abakulembeze tebagala kulagana n'abalala lwaki bali independent ebakola si kyekyo I don't have it. Yakate kutereza. Ekibuuzo kyabuuzizza kyamagezi mukama waffe basoma kubanga tulabye nti abantu bamu bo baagala kwemalirira naye mu kwemalirira mulimu obuki mulimu obuzibu tugwe nange tugenda kusituuka ekiseera tubeere burnout tubeere crushed oba tumenyeke mukama waffe bazibu twasomye ekyawandiikwa kye twatandise nakyo nti ababiri basinga ki era bwe bebaka bakola ki babuguma era omugwagwa akola ki kati ekibuuzo gwe nanga nyagero tuyimusa ekyo gwe nanga ekibuuzo tulina okola ki okukyebuuza ani agenda okuyimusa munne olabane katonda yatunuulira adamu n'amulaba nga yeetaaga obuki omubeezi yeetaaga herepa bayibuli bita herepa n'amuyamba gwe nange muntu yeetagako ki herepa tusigaza ekibuuzo ekyo ndowooza ansa tunatugira ku Lwokukaaga buli mwajja kola ki kamberewo omwaka waffe naye madamu agambye tiwaberewo ki ka consequence waberewo kanati kamwaffe basi waberewo kaki kanati kategeeza ki kuba tulifudde polisi ekyokuba oba tobeera kukuŋŋaana z'abaweereza tojja kola ki abantu bajja kusisimuka tugende tukirowoozeeko kale tulimu omulirafu waliwo obulambo bukeniyo katutegeereza akasooka ng'abaweereza